mbalamusiza nnyo abali ku the updates online page. Mwebale kubaako mwebale kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Embeera eriwo ku lumbe lwa Ali Ajinasa Ntegese Baggala omugenzi omukama Katonda gwe yajjuludde. Military emaze okubeera nga esalako. Bazze wano ne bagamba nti mwenna abambadde enkofiira eza people power muziggyeko. Bwe tuganye nga bataddewo embeera eyo kye bakoze ne bagamba nti katugende naye tudda. So embeera eri ku lumbe ya bunkenke nnyo era abantu wano ababadde abasinga ku lumbe ababonye emiwabo olw'embeera military police gyetaddewo. Kati kye bakoze bagambye katufune enforcement buli aganye okugjako enkofiira ekigenda okuddako okumuaresti nga bamusibe. So yembeera eriwo abali ku the updates online page. Abasajja bano batitiizi era nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yagamba nti ow'enkofiira atya ow'akakofiira kyeyolese ddala nti ow'enkofiira atya ow'akakofiira. So embeera eriwo yeeyo abali ku the updates online page. Olumbe luzindiddwako police eya military era beesomye ne bagamba kati kye tugenda okukola katugenda tufune enforcement tukomewo buto twambalagane nammwe. So embeera eriwo basajja batandise okukola effujjo ku lumbe lwa munywanyi waffe because bategedde nti Ali Ajinasa Ntegese Baggala omugenzi abadde mu nakisinde ekya people power, abadde mu nakisinde ekya NUP. Kati bakimanyi bulungi nnyo ti NUP yeri mu control. Kati batandise okuteekawo embeera eya intimidation. Police ne NRM ne military bawamba olumbe kye baagala okukola, baagala kuwamba lumbe. Mu kiseera kino Mr. Update mbatuusa akola live eno nga mbategeeza embeera eriwo ti si nnyangu era nze wetwogerera kyenkoze Mr. Update busajja bubadde bwagala kunjoola bunsene nensooka nenzira wano emabbali mu Kasonda wendi mukukolera live eno ate nga bwe mbategeeza biki ebigenda maaso naye nga ekiri munda wali ku side wali mbeera ya bunkenke nnyo. Basajja basazeeko enguudo zonna bazisazeeko. So embeera eri wano si nnyangu n'omulundi n'ogumu era Mr. Update nyina akasonda wendi wenswamidde. So mbeera si nnyangu n'omulundi n'ogumu olwekyo batusazeeko mu kiseera kino nga embeera bwetyo bweri. Ali Ajinasa Ntegese Baggala bwatyo mukama bwe yamujjuludde naye nze ndi mukakava wenneekukumye Mr. Update nekukumye mukakava Mr. Update. So embeera eriwo eri bwetyo abakatwegattako abali ku the updates online page. Tuli mu kutya okwekika ekyawaggulu oluvannyuma lw'okubeera nga tuzindiddwako ekiro kino. Nsonga yonna bweda zitambula bulungi nnyo era bweda tubawa updates bulungi nnyo because ono eyafudde is part of us ate munnaffe naye embeera si nnyangu n'omulundi n'ogumu abakatwegattako abali ku the updates online page. Munnaye tuzindiddwako era munansonyiwa Mr. Update bwe munnengera wano nga ndi mukazikiza wendi mukubaliza nga bwe tugezaako okulaba nga embeera yonna tugitambuza naye nga nzindiddwako Mr. Update. Tuli mu kava wano military tetumanyi kye batuwagaza naye bakoze effujjo erya buli kika batugamba tugyeko enkofiira. Mr. Update ne bw'okola otya sijjaako nkofiira. Eno enkofiira y'amaanyi g'abantu. Ali Ajinasa Ntegese Baggala afudde abadde munnaffe mu nakisinde kya people power. So wano tuliwo mu mateeka tuliwo mu butuufu era tusaba aba military ti effujjo lye baagala okukola terisaana kubanga embeera gye bataddewo si nnyangu. Embeera gye bataddewo si nnyangu. Mr. Update nfuneka kava wengwa ate mbenga ensonga zonna tuzitambuza zonna nga bwe zitambula simba zonna nga bwe tuzitambuza kasabu gye tubawa embeera yonna nga bwe tugitambuza. N'olwekyo abasajja y'embeera gye bataddewo. Mbeera si nnyangu, mbeera ya bunkenke naye abasajja ba Museveni batiitiizi nnyo. Basajja ba Museveni batiitiizi nnyo era mu kiseera kino baagala okulaba nga embeera yonna bagikyankalanya, embeera yonna baleetawo embeera ey'effujjo naye ffe tetujja kuzikiza
kubanga muganda waffe tulina okubeera nga tumuwerekera bulungi nnyo tumale okulaba nga tumuwerekera. So yembeera eriwo kansooke tweyongereko wali mu maaso tuswamiraawo naye embeera sinyangu. Abali ku the updates online page abasajja batandise okukola effujjo batandise okukola effujjo kulumbe lwali Aginasa Ntege Ssebaggala era poliisi eyagala kubeera nga ekyusa embeera yonna ey'okuziika n'ekiraamo kye yakola bagenda kubeera nga bakisazaamu. So yembeera eriwo abali ku the updates online page. Mbeera ya ntiisa abasajja batandise okukanga naddala kulumbe olwali Aginasa Ntege Ssebaggala. Tengali Aginasa Ntege Ssebaggala is part of people power era y'omu ku babadde abasajja enkwatangabo aba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tetumanyi bunkenke bwaki, tetumanyi mbeera abasajja bano gye baagala kuteekawo because toyinza kutandika kugamba ti enkofiira ate tuziggyeko. Mr. Podet siyinza kugenda ku nnimiro siyinza kugenda mu nnimiro nga siina nkumbi. Kakati oyinza kuŋŋamba nti jjako enkofiira, bw'oŋŋamba okuggyako enkofiira obanga ŋŋamba tigenda mu nnimiro nga tolina nkumbi. So embeera yeeriwo naye abasajja bano batiitiizi nnyo ekyewuunyisa, batiitiizi nnyo ekyewuunyisa. So bwe bunkenke kati obuli kulumbe Ali Aginasa Ntege Ssebaggala yembeera eriwo. Tetumanyi lwaki batiitiizi bwe bati naye abasajja batidde balabanga omuntu ali wano kulumbe agenda okuva wano ndowooza alumbe State House agijjeko. Wabula twabagana nti ono omusajja bw'aba kyayi abulako majaani. Mwai Museveni bw'aba kyayi abulako majaani because ozateekawo mbeera bweti kulumbe otandika okutiisatiisa abantu. Olaba nga Mr. Podet Kataala ng'otaddeko enzikiza nga nnyingi ebintu byakwebereramu because abasajja kye baagala okukola kintu kirala nnyo. Kati akataala olina otuteekako kamu kola yakwebereramu. Pulezidenti yatugamba mwebereremu era neeberera gye neebereddemu ate nga bwembaza because tuli wano nga tukungubagirako mwannyinaffe Nusufa Nakato because Nusufa Nakato Agi Ssebaggala abaddemu ne taata w'abaana. Tukungubagirako Nusufa Nakato Agi Ssebaggala abadde taata w'abaana. So tuli wano mu mbeera ey'amateeka, tuli mu kungubaga nga tukungubagira omuntu gwe tumanyi, tetuli bakyereeta. Tuliwo mbutuufu ali Aginasa Ntege Ssebaggala omugenzi abadde munna People Power, Agiratif Ssebaggala munna People Power ate ne Nusufa Nakato gwe twali tutenga namwandu omukuba namwandu naye munna People Power. So toyina ogamba abantu bazze kungubaga ti ate bave kulumbe. So bana basajja baagala kukola fujjo balemese abantu okungubaga batandise oteekawo intimidation kwegamba embeera ey'okutiisatiisa naye ffe tugamba titugenda kuzikiza, tugenda kulwana paka ku muntu asembayo paka nga engule tujambadde. Tetugenda kukangibwa because kyetusinga okwetaaga okulabanga eggwanga laffe Uganda linunulwa. Aginasa Ntege Ssebaggala wafiiridde abadde musajja nga alwanirira eddembe ly'omuntu wa wansi. Katonza tuuka mu mbeera egamba nti awo muveewo era ne mujja ne mwagala musaleko. Bagadde okukwata abaana wano babakwate buli ayambadde enkofiira era kyetumanyi bo kye baagala okukola. Batugambye nti kati bwe balabye nga tugaanya okuggyako enkofiira kati kye bakoze bo bagambye mbuka bagende banone mani power endala of which etagenda kukkiriza because ffe tetwazze mu byabufuzi wala twazze kungubagira muganda waffe Ali Aginasa Ntege Ssebaggala. So abantu abazze okungubaga ayito nabo bateekako mbeera ekangakanga basanze ne baganda baffe abali mu kusaala ne babatiisatiisa nga basaalira bode yali Aginasa Ntege Ssebaggala bateekako embeera etiisatiisa. So tetugenda kuzikiza paka nga engule tujambadde era kyenjagala okubeera nga mbategeeza ti abasajja baagala kutandika kukola fujjo bo bennyini baba banoonya buli lunaku bayombye batya baagala bayombe na buli muntu. Kakati obudde buno ekikuleesa military ku muganda waffe Ali Agi nga tuli mu bintu bya mirembe teekateeka ya mirembe teri ayomba enkofiira teyina musango gwekoze enenkofiira eraga ebintu bibiri. Ekisooka bw'ojambala obeera smart, ekyokubiri enkofiira eno kekamu ku kabonero akalaga enkyukakyuka y'eggwanga Uganda. So
lwaki otekawo embeera bweti. Nolwekyo twabadde dda mu nteekateeka zino nga tuzitambuza okulanga muganda waffe ali Agina Santege Ssebaggala tumuziika mu kitiibwa, naye baagala okubeera nga bakola effujjo n'okutiisatiisa ovuwiiki bye tutagenda kubeera nga tukkiriza. Nolwekyo batuleke tukungubagire muganda waffe ali Agina Santege Ssebaggala mirembe, batuleke tutambuze enteekateeka yaffe mu mirembe ne baleme kuteekawo mbeera etiisatiisa. Nolwekyo badde nsaba omuduumizi wa militale simumanyi oba gwani gwadumira militale, kwata basajja bo abazze wano ku lumbe obayite obagambe nti bave ku lumbe lwali Agi, tusobole okubeera nga tumukungubagira Agi waffe, muleme kuteeka ate effujjo mu mbeera y'amaziga gye tulimu. Embeera ey'amaziga gye tulimu muleme kubeera nga ate mugiteekamu effujjo, because twafiiriddwa omuntu waffe tuli mbulumi ate mutuzza mbulumi. Twafiiriddwa omuntu waffe tuli mbulumi ate muleme kubeera nga mwagala okubeera nga ate mutuzza mu bulumi. So yembeera eriwo abali ku the updates online page gyendi mu kubatuusaako, era nja kubamba wa update zonna ezigenda mu maaso mu lumbe olw'omugenzi Ali Agina Santege Ssebaggala. Manyi gavumenti ya Mwai Museveni oba kiki eyagala nnyo abantu abafudde. Basajja bano balaba omuntu afudde bagujubana, oba kiki baagala nnyo omuntu afudde. Mu batunuulire ebbanga lyonna buli balaba omuntu afudde ne bagujubana, buli balaba omuntu afudde ne bagujubana. Bantu bali mu nnaku bakungubaga, naye bo bagujubana nnyo ku muntu afudde. Tetumanyi lwaki abasajja bano bakola ekintu ekyo. Olange Mr. Update baleti yaffe gijjeeko gitereka abasajja tebagikujjaako. Sisobola kujjako baleti, nkugebe nzijjako baleti ate mbanga agenze mu nnimiro okulima, ate Mr. Update neerabira enkumbi. Neerabira enkumbi, kakati sobola ekyo kikola ekyokujjako baleti. Baleti erina okubeerako mbageye kano akabonero kalaga nkyukakyuka mu ggwanga Uganda, akabonero ka baleti. Nolwekyo sisobola kubeera nga nzijjako baleti ate eraga amaanyi g'abantu. Baleti eraga amaanyi g'abantu. So Bosco otidde nnyo, baagala muntu afudde. Nze simanyi basajja bano kye baaba ku muntu afudde ogenda okulaba ajjayo n'ag'omu buto. Singa gana amaanyi ge mukozesa nga mulwanirira abantu abanyigiriziddwa, gana amaanyi singa ge mukozesa nga waliwo accident egudde ewantu ne mudduka emisinde, singa gana amaanyi ge mukozesa nga waliwo abantu baffe abafunye obuzibu, naye poliisi amaanyi geekozesa ku bantu abali mu kkungubaga ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu maanyi mangi nnyo okusinga ate ge bakozesa nga ate waliwo afudde. Kweganobuuza baagala ki? Oli muganda affe aba afudde, muleke omuntu awumule mirembe, muleke abantu bakungubage mirembe. Abantu mu lumbe wano bakumye kye bayita social be basajja bano okujja okukola effujjo. Naye kati obalabye nga tewali ayumba, balabye nga tewali anyiize, amangu ago ate bo ne bateekawo embeera ey'okwekyanga. Bo baagala nnyo ewali olutalo, baagala nnyo ewali olutalo. Kye simanyi, baagala nnyo ewantu ewali olutalo, baagala nnyo abantu abanyiize, baagala nnyo abantu abayomba. Ekyo kyokka kye kisinga okuneewuunyisa. So kati baagala kukwata abaana baffe ate abazze okukungubaga. Naye embeera tetugenda kugikkiriza, because ffe ekintu kye tulimu kya mirembe ate wano we tuliwo mu mateeka. Because waliwo omuganda ffe Faruku Ntege yeesimbye Makindye West, oyo munna People Power. Bw'ova ku Faruku Ntege, famire eno evaamu Laaji Latif Ssebaggala, munna People Power. Famire eno era yevaamu omugenzi Ali Agina Santege Ssebaggala, munna People Power. So tuli mu maka nga tusaanidde okubeerawo, tuli ewantu we tusaanidde okubeera, because omuntu eyafudde waffe, omuntu eyafudde abadde part of us, y'omu ku babadde bamobilizer baffe, ate ekirala abadde omu ku bawabuzi baffe, abadde omu ku bawabuzi baffe naddala mu kibiina kino ekya NUP. Nolwekyo mutuleke munaye tukungubage, mutuleke embeera yaffe gye tulimu, muleke ennaku yaffe ate okwagala okubeera nga mugitwongerako. Twafiiriddwa omuganda waffe, twafiiriddwa muganda waffe, mutuleke tukungubage mu mirembe, muganda waffe tumuwerekere mu mirembe, ate tulabe nga Agi waffe asobola okubeera nga aziikibwa mu kitiibwa,
because tabadde musajja wafujja adde musajja wa ddembe oleke aji waffe tubenga tumukungubagira naye tukoye effujjo lyammwe olwekyo yembeera eriwo babadde baagala okujja okutaataaganya sofa mu kiseera kino beewunguddemu naye waliwo atubiddeko natuga nti Mr. Update kye bagenze okukola mu kuleeta enforcement endala naye temulina gwe mugenda kubeera nga mukanga because ffe tetwazze mu kintu kirala kyonna twazze kulabanga tukungubagira Ali Aginasa Ntege Sebaggala Ali Aginasa Ntege Sebaggala naye muswadde nnyo mweswaziza bwe mutuuse mu mbeera eyagala otwala baleti zaffe eno baleti eriko futures ezitali za military eno baleti yaffe ya bulijjo baleti ya muntu wa wansi baleti eno gyenyambadde Mr. Update si baleti ya military era baali baagala ozeeri pako nga baagala okubba baleti zaffe ne tubagaana edda baleti zammwe ziriko futures eziraga nti za military naffe baleti zaffe ziriko futures muntu wa wansi ene enkofiira osobola ojjambala n'ogenda ku mbaga enkofiira osobola ojjambala n'ogenda ku pate so batunoonya kye baagala tuyombe nabo naye tukiipinze emirembe muganda ffe Edi Mutwabaddewo ne tukuuma emirembe twagala kuyomba nabo twagala kkaayana nabo because ffe kye tunoonya bakimanyi kye banoonya tukimanyi ffe kye banoonya tukimanyi baagala batusoomooze batandika okukwata abaana baffe batuggyeko enkofiira zaffe bazitwale so batandise okubeera nga bateekawo embeera ey'obunkenke naye tubategeeza nti mutwesonyiwe eno enkofiira si yammwe eno enkofiira ya people power erina enjawulo n'enkofiira ya military eno enkofiira eriko baaji eno kyekitegeeza nti enkofiira eno ya ddembe ate basajja mwe singa muyiga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu buli waabeera apuliikinga ddembe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu era singa yatugamba dda twerwaneko basajja mwe singa twabafubutula dda Honorable Kyagulanyi yagamba tuba twagala okukwata gavumenti katugikwate nga tewali musayi gwa Munnayuganda guyiise tugamba nti process yo kesobola okukolebwa mu ekyo kwe kugenda mu kalulu era ne tukagumiikiriza kati katuuse mutandise okukola effujjo mwagala era mukole effujjo lyammwe mututuuseeko obulabe kye mwagala tukimanyi mwagala bisago ebijjo nga tugenze mu kooti abakwata abaana baffe ne babakuba abaana baffe ne batonnya omusaayi abaana abatalina musango nga tugenze mu kooti Kibalama bwe yabakubye omupiira ne banyiiga okumanya abasajja abo bafujjo jo leero mbadde ku radio eya Success FM bankyaziza ne RDC omu bankyaziza naye RDC ne muchallenginga because ate alina kyagamba ggwanga ngenzo fuluma ng'emupiira gwange ogw'emmotoka abayayi ba RDC bagufumise nga gutudde mulwaki nchalenginze mukama waabwe lwaki muchalenginze nengamba nti ffenna baatuwadde obudde obwogera RDC abadde ayogera nga nange bwenjogera muganda waffe abadde atukyaziza nga mpa obudde obwange bw'amala n'awa ne RDC obudde obubwe bw'aba RDC talina kyagamba ggwanga afulume sho atambule agende naye ensonyi azifudde busungu n'agamba abaana nti omukka muguggyemu ogw'emipiira ngenza ofuluma Mr. Update ng'omupiira gutudde ng'omupiira guli ku ttaka kugamba abasajja abo yembeera kati gye bataddewo ng'omupiira gutudde era musajja atu Mr. Update ekinyambi obadde misana ne deetetenkanyaawo nenjogerako nammwe ne tufuna omupiira ne tuguteekako naye ng'omupiira gutudde bakukiserera mu katale oyombesa kkubo bakuwadde obudde bo bagamba nnyonnyola nga bwenku challenge nzala RDC ne gamba nnyonnyola RDC ayisiddwa bubi afunye olusunguyira Segirinyo mpisiza bubi lwaki challenge nze ne mugamba this is a debate to sharing ideas nenjogera nawe noyogera nawe noyogera bwe toyina kyogamba ggwanga kwata akasimuko n'akatabo ko kewazze nako buno obutabo bwa RDC ne kapeni akaliko ekigamba RDC ne kamaski kayambadde akaliko government of Uganda otambula ogende naye agambye bayayo mpira mugufumite bana abazajja banne bakoze effujjo bannaye
Mr. Update ngezo fuluma ng'omupiira bagufumise nengeri ofujjo lya kikaaki lwaki okola effujjo bwedityo bana basajja banaye batidde kakati ogenze ku motoka ogenze ku kitayogera nze guwandi ku byoluyinga tuli mu show nenkulaga ekyagana embu okumera amayembe kwanze njogera nsobola n'okwerwanako ate yadde president watugamba tukuume emirembe naye omusajja oyo yabakuwagala kunkoonako luyi ze badde ngenda musena nandyetonze luvannyuma kwatu mukubisiza bigambo muge toyina kyogamba ggwanga si yonna yakkiriza Kyagulanyi president w'eggwanga Uganda kikyoyogera kikyoyogera bwana LDC botoyina kyogamba ggwanga fuluma botoyina kyoyogera bamuwa omuzindalo bamuwa obudde bwe adiscussinga Ssegirinya obo kiraba bamugamba nnyonnyola bosi kaakoze biki tasobola kunnyonnyola tasobola kwogera bamuwadde obudde tunnyonnyole biki mu 7 byakoze ebino mulonza 221 ate ne bambuuza Ssegirinya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu achievement ze zibadde ki budde bwe bumpeddeko nga menyeeno menyeeri modoleta nagamba Ssegirinya ebintu Honorable Kyagulanyi byakoze nga bingi nnyo bisinga ne gavumenti LDC nava mu mbeera yekanda zaawa amapesa abiri gana agawaggulu agasumuludde bana abasajja banaye batugirira asumuludde amapesa gana abiri andaze ekifuba muge muganda wange tuyina kunnyo tuyina this is a debate are you an intellectual or not mubuuza kubanga debate oyina okukkiriza ti ofuna obudde bwo obwogera nange nefuna obudde obwange obwogera hadi nkuchallenge ku muzinda alosumulula amapesa gana abiri agawaggulu tyandaga ekifuba mugati ekifuba ndaga kyaki oli musajja ndi musajja ndaga ekifuba nkole ntya tya anze nakolamu ne mugawa wakolamu nze Mr. Update goyitowo okusaaga nange nakolamu lwakuba president yatugamba tukuume emirembe naye obanga olumba Mr. Update jangunga omanyi nti ne Mr. Update yakolamu nange nakolamu ssebo ndikakole Mr. Update budde bwange obweddembe tera nnyo okubeera nga nange nkolamu ku tiizi takulekera tomulekera nkolamu ku tiizi olw'olumu mulusi mundaba wano Ssegirinya ne mundaba eno ne mundaba eri ne waliwo akadde kange kenfuna nga ka tiizi mbayo ne kyebayita tiizi time kati gonza okujjanga ogamba ti Ssegirinya weewe Ssegirinya fala n'ogenda ozigwamu tesumulidde amapesa agabiri wa president yatugaa tukuume emirembe ne mbadde nsobola okutuuza akaawa akazito nolowooza jjinja lya minzaani nsobola okutuuza akaawa akazito tutaleko gana Ssegirinya yaze n'ejjinja lya minzaani mu studio kumbe panchi mujja kulowooza nti mwe mujja tutisama mu mbejja nkulamusiza nnyo webale kubaako mupiira gwange ogufumise lwaki fumisa omupiira gwange nigwe omusajja mu challenge nze atuya nyaawo pressure zaga nolwekyo teri kuzikiza teri kuwummuza gundi ebadde yakabi nnyo sho president watugamba tukuume emirembe naye abasajja batusomooza president ononsonyiwa nange nja kubaako gwentuuzaako akazito nja kwetondewa president bansonyiwe kirungi president gwe tulina asonyiwa omunnyonnyola mugamu ne president watugamba tukuume emirembe naye omusajja yazze bubi n'azigwamu nange nensumulula atirali muntu akufumitudde omupiira gwo ogw'emmotoka era president yatugamba naye bakufumitira omupiira gwe batunuulire baleke banenga abasajja bano president obawadde nnyo freedom president abasajja ngo bawadde nnyo freedom ate buli lwoyogera ebyo babeerako ku show nga bawulira nga bagamba nti mukama waabwe abagambye ne bwe tubakuba empi tebazza ne bwe tuboononera omupiira gyabwe tebazza ne bwe tubakola biki tebazza president munaye abasajja obawadde nnyo freedom taataamu akasajja kasipapaako tujooga because president yatugamba nti ne baba bakola kimwe mubaleke kana akasajja olwaji kakajja n'emmundu emirundi ebiri wali ekamwocha ne kakuba ssebo ne president yatugamba ne bwe mulabanga akakuba mukaleke president abasajja ngo bawadde nnyo freedom kyovola abatujooga ku order legezaamu gamba nti Mr. Update mwerwaneko nange nsumulula atirali ne kasajja kasipapa kakajja emirundi ebiri ne president yagamba pole Ssegirinya pole
mubaleke bakole fujjo lyabwe mubaleke president kyusa mu order Mr. Update kuno kusaba kwange kati omusajja anfumitidde omupiira president nga sina kyenkoze ngezo va mu show president lokuba njogedde achievement sizo lokuba njogedde byogenda okukolera eggwanga Uganda ng'ofuuse president ngezo fuluma show ng'omupiira president gutudde era mbadde ngenda kwerwanako ne ngamba president ajja kiraba bubi yatugamba pole kyenkoze Mr. Update era nnoonyeza bunoonya mupiira awo mulala era nnoonyeza bunoonya mupiira mulala nenga mbadde nsobola okwerwanako n'ensumulula naye lwaki sikikoze nga ngamba mukama wange kiyatugamba okukola yatugamba president ngezo fuluma nga guli ku ttaka gutudde kulive zonna bagulabye abantu bonna nenga ekinangwa sina kyenkoze simuvumye wabula mu challenge nze ebadde intellectual debate lwakuba tebandese na intellectual kati intellectual mbadde munze na moderator abadde mugezi omupiira ngusanze ku ttaka nga gutudde president nenumwa kitu ne kinnuma muli nensoka nengatta mu panche eno bwenti nenjinyweza bwenti nengamba njitwale nenzijukira order ya president nti yatugamba nedda Mr. Update nesumulula ekikonde bwenti nenga mbadde ngenda kusumulula nenkomye kizinga buzinzi bwenti nenkyekoonyako bwenti Mr. Update manya busungu bwe bunnumenya ate president yatugana nze yeekubye nze kennyini bwenti nenekuba nze kennyini bwenti nenekuba nemala nengamba nedda president yatugamba no nenga omupiira ofumita gwaki omupiira gwa muno ogw'emmotoka sanze gutudde kanu imagine kasinga bubadde kiro n'ekinyambye show ebadde ya misana ate bambi moderator nanyamba kaawo nakubira awo abanyambye yambyekaawo nenga president mune tukyagendera ku order yo kyotugamba tetuddamu manyi Mr. Update nze ngobera nzikiririza nnyo mu kyebayita chain of command mu lutalo waliwo kyebayita chain of command president bwakugamba nti pole n'otakola ekyo kyagambye kitegeeza oba ovudde ku order y'omukulu kyovola Mr. Update mpa nnyo respect president w'eggwanga Uganda oba okiraba mpa nnyo respect president w'eggwanga Uganda Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu muwa nnyo respect nnyo because Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye musajja gwe tulina nga buli kimu ayagala tukikwate empola agamba siro but sure ne president era naffe tukugondera era tuwuliriza nnyo kyotugamba naye abasajja president batutta bataliita Nabukenya era n'otugamba mubaleke ne battaddaani kyeyune no batugamba mune ate tunakola kibe bayine mundu ne battazigi wayini n'otugamba ate tunakola ki ne battakimu sekamwa oga nti tubalinde tubawangule mu kalulu president kyusaamu mu ku order katini katono nnyo otugambe nti kale segirinya mwerwaneko 10% at least ngomanya kyosumulayo omukono ebengumi emu % kitegeeza ebangumi emu n'okita ne president abasajja batufukidde ekyambika mpira gwange bagufumisa olwaleero naye nga ekifumisa omupiira gwange ku challenginga musajja na kwogera nsonga feze tugenda kola because fe tugenda otereza eggwanga lino Uganda teri muntu mulala yenna agya tereza eggwanga le bayita Uganda teri Honorable Robert Kyagulanyi yekka yagenda otereza eggwanga le bayita Uganda atali oyo mbabuulira mazima oyo yekka gwe tulina yagenda otereza Uganda efuke democratic country because bwosoma core goals za people power oba za nupu toyinza butagiwagira tosobola luse nakitto mami sanyiso okulaba kasitosoma core goals eza nupu toyinza butagiwagira okujjako ng'oyo oli mentally disturbed negwo manyi ofuluma studio nga omupiira gwo bagufumise bano ekyo kisinga okuluma mu bintu bino ebyentambula because oba tosobola kumuvinga katukyalimu ebyo ate amagye gazingako wano kulumberwa ali Agina Santege Sebagala batuga mujjeko enkofiira can you imagine mujjeko enkofiira bakoze eki mulemeddwa okukolera eggwanga kati mulinga abagaa nti enkofiira zino zetwambala ze zibalemesa zotteeka eddagala mu malwaliro
enkofiira ze twambala ze zibalemesezza okukola enguudo. Enkofiira zino ze twambala ze zibalemesezza osasula abasomesa. Enkofiira ze twambala ze zibalemesezza osasula abasawo. Omwana akulemye okuzaala weekwasa ekitanda mbu kikadde, ate ekitanda kikadde, ate suuka nkadde, ate omufaliso gukaddiye. Beba abantu olemeddwa okuzaala omwana weekwasa suuka, essuuka nkadde, omufaliso mukadde, enju etonnya. Mulemeddwa mmwe bennyini okubeera nga mukola kye muyina okukola. Mutandise kwekwasa enkofiira ekulemesa etya okudelivalinga services eri omuntu wa wansi. So beekwasa nkofiira kati bazze mulumbe mugyeko enkofiira ze zibalemesezza. Beba abantu be baserera mu katale n'ayombesa ekkubo. Mulemeddwa okudelivalinga services eri omuntu wa wansi. Mwekwasa kino mwekwasa kiri. Bwe mulaba enkofiira ne mulinga baga nti enkofiira ze zibalemesezza okukola kye muyina okukola. Stop it ndi munyivu. Muleme kwekwasa ekintu kiganyidde ebbali mwami Museveni. Debbali eggwanga likulemye debbali. Kyagulanyi Robert Sentamu mu myaka 3 nga yakafuuka president agenda kukulaga kye bayita eggwanga okulitereeza, eggwanga okukyuka, kubanga yekka yalina vision y'eggwanga Uganda. Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu yalina vision ey'eggwanga Uganda. Kwa mwami Museveni olemeddwa. Mission with vision can change the world. Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu ezo ze zimu ku sloganize. Mission with vision can change the world. Nolwekyo mwami Museveni eggwanga libali kulemyedde ebbali lema kwekwasa nkofiira nti yekulemeseza. Enkofiira za kajja myaka ejust 3 kati weekwasa nkofiira yekulemeseza. Bw'olaba ayambadde enkofiira n'omugamba tijijjeeko olinga agamba nti yekulemeseza okukola n'okutereeza eggwanga. Nolwekyo enkofiira mugyesonyiwe. Ate n'enkofiira gye mwejingako esente zeegula zikusasulira lenti gwe omusirikale. Lenti mulamba gwe nnyina wano ku mutwe. Kuba obuyumba bwe musula mu Amayingi ya Pole omwezi ka 2.5 eno enkofiira egula $5,000. Kitegeeza nyambadde lenti wa poliisi myezi 2. Kale mwe musinga okuba obubi ate mwe musinga otutulugunya. Muno lenti ssebo myezi 2 ku wa poliisi. Obuyumba bwe musula mu Amayingi ya Pole okayingizaamu lubiriizi bwoti oyingiramu bwoti bukiika tosobola kayingiramu bwoti. Wenda kayingiramu bukiika. Kyagulanyi ayagala tereza welfare ya poliisi. Yabagambye bwe twabadde ku lumbe olwa Jjajja Mulongo n'abagamba bw'afuuka president w'eggwanga Uganda omuntu agenda okubeera nga afuna omusaala mutono agenda kufuna akakadde kamu. Can you imagine? Temulabanga Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu yalina vision y'eggwanga Uganda. Wano mwami Museveni sente zisookerwako zasasula abantu $10,000 gwosobola ozikolera. Honorable Kyagulanyi yagambye nti omusaala ogugenda okubanga gusookebwako 1M ogonno gwe gusookebwako 1M. Kitegeeza kyekyo nga nze Mr. Update nga political analyst. Kitegeeza omuntu agenda okubanga afuna omusaala munene agenda kubeera mu miliyoni 10 kubanga ye Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu atandikidde ku 1M. Kitegeeza bajja bawa 2, 3, 4, 5 kisinzira ku bukozi bwo. Nolwekyo gwe oyina vision and mission ey'eggwanga Uganda Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu. Kati banasajja bakwatibwa ennugu byabalema okukola balengera ogenda bikola kati ennugu ebakutte. Kati bagamba oba enkofiira eno mwe muli amaanyi ga Kyagulanyi katubalagire bonna bajjeko enkofiira. Munnange muswadde. Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu oli ayina ebintu bibiri. Ayina amagezi amasome, ayina n'amagezi amazaale. Ebintu bibiri byonna abirina. Oba kiwulira? Bintu bibiri abirina. Amagezi amazaale n'amagezi amasome.
nasanze ticha we ggulo eyamusomesa mu P6 ticha we nandopera nanga nti Segirinya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamuze nali ticha we wa science yantawanya nnyo ngomalo somesa abayizi nagamba nti ne wano ticha kyatugambye kyekyo zenga ndaba bwekiti kumbe ticha bambi musikazi watu yali ngandoza bambi agambolinga kumbona ate ebintu abimanyi nnyo nga Katonda amala nalabikira Kyagulanyi namugamba nti nedda ticha ono yadda asomesa yalimbyemu kyovala abasomesa wa science owa SST owa English nowa math bakomplaininga administration netuula ne bagamba nti bannange omwana atusobedde tumusobola mugezi nnyo agenda akole PLE Sabo Honorable Kyagulanyi yali board meeting ne bayita n'abazadde ne mugenzi tata yali tanafa ne bamuyita ne bamugamba omwana atusobodde mugezi nnyo kakole P7 tumwejjeko neffe baticha ba P6 tuganye kubanga atumenya tusomesa abaana ebintu naddamu n'abasomesa buto nabagamba wano nga ndaba bwenti 2 plus x equals 2 find the value of x Honorable Kyagulanyi ngeri gyalinga omugeze nnyo abaana abakyajjayo obutiba bale nga ye answer yagiwadde dde omusomesa ate nga omusomesa ayagala nnyo asomesa ekintu ate sikibasumbuwemu mu kumuwa answer amanye nti abanywezezza kati ye Honorable Kyagulanyi answer nga azanguya teacher wa math teacher wa English teacher wa SST ne bakomplaining wa headmaster kati ekyo nakyo kyavunanya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki yali mugezi kabirizi emu ku byavuna na Kyagulanyi Ssentamu mbulwaki yali musajja mugezi nnyo kati mu Uganda okubanga wali mugezi nagwo musango kati Honorable Kyagulanyi bangambye waliwo emisango ebiri gye bagenda omuvunaana lwaki abeera nnyo smart never naye mwayi mu 7 banayo swaza kakati smartness case na yejja intelligent case okubeera omugezi na yejja era mugenda laba nga bamuwabidde olaba luwo balo yabali abantu abali bali muwabudde nga bagamba mbulwaki Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yazaalibwa kati waliwo case bili zijja lwaki ayambala beera smartness case ejja state nge eri against Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera smart state ngegamba lwaki Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja mugezi kati gye misango ebiri budde bonna najjo mugirindirire kuluno simanyi abagendera frontinga kabirizi kubanga yawaba wabe ebisango sango webityo simanyi naye kati emisango ebiri sofa kati najjo gijja bangambye Mr Update mwebereremu kati Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okusimatuka emisango egyo talina kuba smart ayina kukola atya talina kuba mugezi ayina kukola atya kuga simanyi egyo tugivaamu tutya simanyi eje emisango tugivaamu tutya kati eje emisango ebiri gijja kuba balopye buli kintu kyonna buli kimba kirese kati misango ebiri gye gisigaddeyo simanyi giropwa ddi naye Mwai Museveni ali muteekateeka ne abagenda okujja mu kooti balumiriza Honorable Kyagulanyi kituufu obeera smart why are you always smart olabe baloya ba Mwai Museveni nga bakweshoninga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki abeera smart why can you tell us why you are always smart mu kooti kati kyekiddako sajja bano okumanya tubafunzizza kochi Mutyaba Joseph okuva Sweden nsanyusa okulaba munne wotuukidde nga military ezinzeeko olumbe lwali Agina Santege Sebagala nga bagamba buli omu ayambadde enkofiira agijjeko mbwe enkofiira zino ze twambadde mbuza aba military zababulako mbwe enkofiira zaabwe zababulako mbwe era bulijjo bazinoonya kati babadde bayitaayita mbwe ne balengera mbu nga tuzambadde ala basajja mwete muswala munne kati yembeera egenda mu maaso mu ggwanga Uganda so mwekuumire ku the updates online page buli kimu anja kubeera nga nkibatuusaako nja kubeera nga nkibatuusaako naye sofa basoose ne beetegulamuko ne bavaawo kati katulaba ate ki kye bagenda okubeera nga bazzaako naye nga embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page n'abakatwegattako wano abatulaba ate nga Mr Update bwe mwongera okunsabira essaala budde bonna ambuleera bazitukwasa budde bonna ambuleera bazitukwasa omusiraamu saba omulokole saba buli omu mu ddiini yo saba ambuleera results zigenda okudda nga ya Mr Update ambuleera zigende okudda nga yemu ya Mr Update lwekyo essaala yammwe ekola nnyo mu kintu kino
kisala yammwe ekola nnyo tulindiridde ambuleera zino ate era njagala obbategeeza ne bwe tufuna ambuleera zino ate tulina kulwana lutalo luli olunene lwe lusinga era ambuleera Mr. Update olumalo ginkwasa ate nkeererawo mu village to village mobilization so ambuleera eyo wemala okunkwasibwa nenzira mu nkwawa bweti nga Mr. Update ntambuza village to village mobilization yange bulungi nnyo ngera kuddamu nkisambe overlap nga bwe ngenda mu field eya village to village mobilization bwenzija mu constituency bwe ngenda mu field bwenzija mu constituency Prince Mavini nsanyuse okulaba webale kubaako Prince Mavini oyo sajja alina waaka atabeera smart nnyo Prince Mavini nkwagala nnyo muganda wange so Prince Mavini yongera okunsabira abudde bonna minvuli zaffe azifuluma Mr. Update minvuli eyo bwe tugifuna okwandibadde ngo okujaguza kwange nja kuba mu village to village mobilization minvuli njitwalireko n'abo mu kyaleeri mbagambe nti Mr. Update ye Nuupu Fulaga Beera Kawempe North era minvuli yino n'abo mu kyalo bongera okubeera nga bagiteekako ekisa kyabwe n'omukisa mu ngeri emu oba mu ngeri endala so yembeera eriwo so mu ngeri okusaba omulokole saba omusiraamu saba buli omu saba mu ddiini yo buli omu saba mu ddiini yo mu ngeri emu oba mu ngeri endala mu ngeri emu oba mu ngeri endala so embeera bwetyo bweri twetaaga okulabanga tulwana bata eno paka lunaku lusembayo ate bannaye nabagambye abantu mwenda abagala okwesimbawo bw'okuba ebifaananyi 5 kuba ebyakyagulanya 3 lwaki nkugamba ntyo because omulamu omukulu gwakyagulanyi omulamu omukulu si Segirinya kuwangula bwa MP omulamu omukulu si gundi kuwangula bwa Kansala Apollo omulamu omukulu Honorable Robert Kyagulanyi kubeera president wa ggwanga Uganda. That is our mission, that is our vision. Our vision and our mission is Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu to be the next president of Uganda. Though twetagana okuwangula obufo buno naye obufo buno tebulina makulu nga tetusoose kukwata ntebe nnene ey'obwa president. Mission yaffe, mission gye bayita 2021 is Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu to be elected as the next president of the Republic of Uganda. That is our mission and that is our vision. Ekyo kyensinga okwagala okubeera nga tutambuza. Evans ange Mr. Update njagala kukolerayo ku bipande neyanziza nnyo neyanzege. Neyanziza nnyo neyanzege. Evans bambya ngambye Mr. Update mpe namba nkuweyo ku bipande kubanga okola omulimu gw'amaanyi. Bambi neyanza nnyo neyanzege. Evans Davis je webale nnyo webalire ddala Allah akusasule mu ssera. Namba yiyo ongambye kankuweyo ku posters Mr. Update. Bambi webale nnyo webalire ddala. So embeera bwetyo bweri tutambuze nnyo struggle ey'okwambala engule eyo ino kulembera era munengera Mr. Update embeera mu village to village mobilization kyetusinga okukulembeza is Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu to be the next president of Uganda. That is our core mandate. That is our first priority. Era bombuza Mr. Update, what is your first priority Mr. Update? Nkubulira nti my first priority I want Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu to be elected as the next president of Uganda. Then second priority onenzizaako nange ebyange kinange mumpo obwe mupisi kibi naye nga Kyagulanyi yasooka then Mr. Update nembanga nange nzirako tusoosa struggle nene tusoosa mission eya 2021 eya Kyagulanyi for president then tuyoka tuzaako buno obufo bwe twagala kozi buno obufo tebulina makulu mu government embi wabula obufo buno bulina amakulu mu government ennungi kyenjagala okubeera nga mbategeeza abali ku the updates online page. Nolwekyo muganda ffe Evans Davis ongambye Mr. Update kankuweyo ku bipande. Thank you so much. Nsaba Allah akusobozese ensonga zonna zitambule bulungi. She chosen ongambye Mr. Update, have you got a Nuupu card for Kawempe North? Totia anytime from now amawulire bajja kuba bagabatuusaako naye sinnabagikwata naye insha Allah nekkiririzaamu nti Segirinya Muhammad ndi wiina from A up to Z.
ndi winner from A up to Z. MC Nomani we bali kunonyeza kalulu. MC Nomani oyo sajja mberedde munnyo bannange ne Patricia Sewungu mumulabakeeyo mumunebalize. Bambi Patricia Sewungu yakwata ekifaananyi kyange profile pic n'agiteeka ku page ye. Kale omuntu bw'atyo nyinza ntyo okumwerabira nga nyambadde engule nga twambadde engule. Patricia Sewungu, thank you so much my sister. MC Nomani oyo yankolerayo koneka video kalamba. Naye MC Nomani ekintu kyongeremu amaanyi. Enopu member ngambi I want to contribute money for your campaigns. Bambi, thank you so much. Nopu member webale nnyo webalire ddala Nopu member. May God add you more. Webale nnyo webalire ddala Nopu member. Katonda akusasulemu. Bambi mwe mungambye. MC Nomani ambuza Mr. Update, when did you sleep? Munange Mr. Update seyebaka. Kino kyobuza when did I sleep? Mr. Update twebaka. Eno bagita team no sleep. Eri akyagulanyi bwe litagoba teridda munange tetwebaka munango ojja kunsonyiwa MC Nomani kye twasooka okugoba twetulo. Mr. Update otulo twatugoba. Kasita webaka nga Bosco ayisawo byayagala. Bosco kyobola bagamba naleeta otulo because we mwebaka nga ayisawo byayagala. Kati we twategeera nti Bosco otulo atukozesa nnyo okuyisaawo byayagala ne tuva ku tulo. Mr. Update sebaka lisomba ndikanudde nti nga akanyonyi. So team no sleep. No bagiyita team no sleep. Kyolina okumanya muganda nge MC Nomani. Ombuuza Nagirinya akulaba koddi. Nagirinya anandaba nga twambadde engule. Nagirinya anandaba nga twambadde engule. But right now tulina okubeera nga tutambuza village to village mobilization. Waliwo muganda wange Mazingo ngambye Mr. Update we need Nopu posters in Kiseka market. Nabyo ebifaananyi byaffe wa Kiseka nga babijjayo. MC Nomani amazena akkiriza nangamba ya team no sleep. Muna esegirinya sobola kwebaka. Bwebaka nga boss kabbe ebintu byo. Bwebaka nga Bosco anyigiriza banna Uganda. Tulina kubeera nga tutunula. Bwe tunaba twambadde engule kubimu kubye tugenda okubeera nga tukola kwebaka tujja kwebakako. Gobadde okimanyi tine Nagirinya nnemye okuzzaako mbeera mirimu mbabbize. Nagirinya naddizibwako nga twambadde engule. Era Nagirinya ngamba daddy I want njagala nange mbere ne blaja wange njagala nange nfunayo kakikisa kanga kanamu. Nagirinya namugambye wait a minute. Bukagala tukazeeko kamanja daddy njagala yo nange kabulaja kange njagala yo nange kakikita kange. Nagirinya wait please. Linda budde buno si bwa masanyu, budde buno bwa kulwana twambala engule. Bw'obanga oyagala okulwanyisa dictator omujjeko olina by'olina okwesonyiwa. Ne mu M7 ekimu ku bikitufugisa bw'alengera ebirabo bijjudde abantu bali mu kunywa mwenge. Omwami M7 ng'asanyuka ng'agamba mbalina. Tulina ebintu ebimu bye tulina okwejjako. Oba kiraba tulina ebintu ebimu bye tulina okwejjako. Kati Sagirinya kubimu kubye tujja nga twambadde engule awo Nagirinya ajja kuddizibwako. Ne kati mbudde buno Nagirinya sooka obeere wekka. Please Nagirinya Stallone please. Kasita waliwe tuli waliwo ba neighbors abaana zanya n'abo abaana. Girango ozanya n'abo abaana. Bino byesonyi. Nayo manja daddy njagalayo kabulaja kange. Nagirinya please. Era kuonoddamu okumanja brother wo nga tunayambala ngule. Nja kutabuka. Sebo kamanja kampisaamu amaaso. Buno budde si bwebyo obudde bwa kunoonya kalulu ka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati nze obudde bwe malanga Nagirinya addizibwako nze ate mbukozesa village to village mobilization. Banayawo wabi. Muba muzaako eyo nze nga Mr. Update ndi mu village to village mobilization. Ndiye Katala ndiye newa Mr. Update. Byonna nabita. So mumubeeyo bantu balimbaana 10 baana 8
era mbu munsekerera kale Mr. Update omwana tonnamuzaako mundeke Struggle emala kugguka bwene gguka Mr. Update awo mama Nagirinya obwana agenda bufumulira kumukumu nammwe nja bayisa inammwe abandulira obudde buno Segirinya ayina kamu mumulinde twambale engule mujja labanga mama Nagirinya yo 2 3 4 mwenga abayina 8 mwe namba yise mwabayina 8 mwe namba yise lema mama Nagirinya nakimusubiza naye mugumu mugamba nedda bwe twambala engulu jja sooka bana ozeeko bana kati bana bazalanga akamu nga baga Mr. Update ngatabuse koza nja kuba na amaanyi kati obudde buno sokeka kabeere kamu budde obwo kambukozese mu village to village mobilization budde obwo nebo tunayambala engule mujjalabe wa Segirinya nga walinge wali eggana ly'abaana mugambe nti Segirinya abaana abo bonna kiki naye obudde buno si bwebyo obudde buno bwa kunoonya kalulu ka President Robert Kyagulanyi Ssentamu twambale engule ebisigadde byonna bigenda kubeera byangu abali ku the update online page kyenjagala okubeera nga mbategeeza wamma Shamimu oyogedde bulungi oge insha Allah amina Lahumma amina so yembeera eyo egenda mu maaso abali ku the updates online page era mwebale kunjagala abantu munga Mr. Update live zo tuzaagala nnyo kubanga live zo za mulamwa live zo zipreachinga struggle bana yenze nalwala struggle nyina obulwadde babuyita struggle diosis nino obulwadde babuyita struggle diosis simanyi bwewona butya naye nalwala obulwadde obwo munansonyiwa struggle diosis bulwadde bupya bukwata omuntu nga ayina anxiety kati Mr. Update nyina kibayita anxiety nalwala obulwadde babuyita struggle diosis bunumidde ebbanga naye mmanyi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ndi eddagala lyokka erisobola okubeera nga lituwonya obulwadde buno lyokka Kyagulanyi Queen yekka yasobola okuwonya obulwadde buno bwe bayita struggle diosis obulwadde bukyali bupya abukwata nnyo abantu nga baagala nnyo struggle baagala enkyukakyuka y'eggwanga Uganda so yembeera eriwo n'olwekyo tetujja kutiisibwa katugende mu maaso n'okulwana okulabanga omuntu wa wansi alwanirirwa eggwanga lyaffe linunulwe lidde mu mikono gy'abantu Shakira wa Bobby onge Mr. Update nkwetaaga mu parliament amina thank you so much Shakira wa Bobby webale kunjagala ongambye Segirinya tukwetaaga mu parliament ya ggwanga Uganda witamwana ongambye Mr. Update tukwetaaga mu parliament ya ggwanga Uganda webale nnyo webalire ddala Shakira wa Bobby webale kunjagala webale kumbeereramu wembale kumbeereramu so nalwala struggle diosis munansonyiwa paka ngengule tujambadde awo Mr. Update nja kubeera nga nzikiza naye watali ekyo sijja kuzikiza mama Nagirinya mujja mulabako alunaku lwe tugenda okufuna kaadi yaffe eya NUP mama Nagirinya mugenda mulabako nja muleeta wano naye abeebazeeko olutalo lwe mulwanye abambi Shakira wa Bobby age Mr. Update bwe nkulaba ku live nengera tuyingidde parliament Shakira wa Bobby noyo wakabi nnyo mwana fighter nnyo ali ku muzuuli era tumwagala nnyo Shakira wa Bobby bambi we bali nnyo kwagala Mr. Update Shakira wa Bobby so embeera eriwo yeyo Mr. Update ngena soka mbawo muzeemu bwana bawo update empya era nja kubeeranga njibategeeza nenga bambi mwe bali kunjagala mwe bali kunzikiririzaamu kubanga Mr. Update ndi kumulamwa that's why munjagala ngena soka mbawo muzeemu nja komawo mu dakika ntono nnyo bwana bawo ekiriwo mwe bali nnyo mwe bali ddala